Rema Namakula Dr. Hamza akikolede ate baba Ghetto kids ebyabwe biwedde anti basayininze ddiiro empya ate ye Dr. Kulthum ne Engineer Akram ebyomukolo gwabwe anti bavudde ne baba commentingako ne bagamba mbu Akram yaswazizza nnyo omukolo gwabwe intera tebalabangako mugole ali shabe nga Akram banange ebigambo bibalidde bingi musajja mukulu ono ng'abyogera mbu talabangako mukolo guliko muko abeera shabe nga Akram mbu neera omukolo gwa munne yaguswazizza nnyo byonna ngenda bambi kutuusaako maasawo naye nga kansooka okwebaza gwe n'omulungi ya subscribinga ku Wonderboy UG tidalingi wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naye tena kusubscribinga mukwano beera ng'osubscribingako na ku notification bell aye tubeere nga bugire tuteekayo mukwano gwasooka ozifuna naye nga seerabidde ababiva organic bano nga bakozesa eddagala ly'obutone okujjanjaba teye hajati kaloddo onaakulombera edduwa byonna ebyekutte ne bita naye nga sinnaba kwongerayo maaso mbadde nkusaba vidiyo eno gimpere like ate sobole okuba nga yeeyongerayo Butelevu nga kwongezeko ku Dr. Engineer Akram wamu ne munne Kulthum manye omukolo gwabwe gwabaddeyo ku weekend ewedde naye munnanga abantu abasinga bagamye mbu Akram tebalabanko mugoli abeera shabe nga ye nti yena yajja tagolodde ayambadde bipapo amapeesa galinga gaggomesi banange musajja mukulu ono ayogedde ebigambo bingi ayogeredde munne n'omukolo gwe bibadde bingi naye nga wammanze Akram ne Kulthum tubagaliza kisinga naye nga ate nkujje yeeyo ate bo aba Ghetto kids jukira bano baali bagenze okusanyusa abaali bagenda okulaba World Cup naye nga wenjogera bamaze okusayininga ddiiro endala era nga bagenda performinga essaawa yonna era nga bagenda bawa ku kasente ate akanaasobola okubayamba manyi wali mu kusooka ogenda just baali bagenzi nga babayise bisinga tewaliwo nnyonnyonnyo kyamaanyi naye mukwano gye biggweredde ate nga bawangudde lwansonga babawanye nti bebamu ku baddansans abakola ki abasinga naye nga nzikiriza nkulekere ichuli ng'ayogera ku by'emmotoka ya Dr. Hamza wamu ne Rema Namakula lukaaga ddu Sebunya akolawa Sebunya takolera Museveni oyo naye Hamza akolawa nga tulabye abasawo baganda baffe bakazini mpenko ninga teyeregekamu new model biri teekawo yaguze emmotoka tugende mu maaso nga gwe omumanyi mwagala osala ebigambo omwana ali mu UPM sisi 10,000 amangu okakasa nti Dr. Hamza yagiguze teekawo omutima ng'ogamba Rema yagyegulidde teekawo obugalo after all ya family nze ngamba Dr. Hamza eddwaliro sirirabanga kati omusajja eddwaliro sirirabanga namulabe wa Museveni emmotoka efaananira ddala y'abaminisita kati siyinza kutegeera oba alina miliyoni olukaaga dokita eddwaliro lye lya mu bbanga teritegeerekeka oba jjanjaba kikuba dokita okugula empenkoni ya miliyoni lukaaga olina okuba nga wayinventinga erinnyo yagimugulidde baagimuwadde kamusale omugambo mukkirizibwa simanyi era ya NRM simanyi nedda yazise mu bondi era nedda omanyi Rema kawoomera ani yaguze emmotoka olina omusawo gw'omanyi avuga mpenkoni ngesente zijja mu ddwaliro mwennyini Hamza akolawa bannange tetwamulabako ewagundi empenkoni zino tezifaanana ne bagundi ze bavuga yagiguze kirabo oba yagyewadde tiimu yagiguze tiimu bagimuwadde tiimu yagyewadde tiimu ayagala kulumya Kenzo tiimu simanyi abikka Gulami tiimu simanyi baguze omanyi kati muyina omugamba awo bamutima balina ebigambo kati awo bali mu kupaatiika oyinza olowooza babaddeyo nze natya bannayuganda kyova abasiriza balaga ettaka nanju yange siyiye hamwe yagimuwadde asabiriza omuntu asasula ebisola alina kampani naye emirimu gyenkola weegiri for you want to satisfy yourself neki kyoyagala kibe wadde nga si we kiri oyagala kwesatisfyinga nti Rema tasobola kufuna mmotoka kubanga gwe wali olowooza yegwe kimu ne Rema era olaba amazina omusinga godda mubira ng'omaze n'abalooganya enyota bino bemugawanika mu bbanga gwe n'olaba ng'olwo gwe ne Rema mwe kyekimu n'omutambula muwoza abakazi fenna kyekimu si yammwe kyekimu waliwo gwe bawampa enkoni pirarere bo disiko ogimanyi mbi Rema yasoose mu bakazi